translated as Muganda mukuru wange Norbert Mao ye munnabyabufuzi ali kuddo oluvuganya government asinga okubeera tugamba omugezi brilliant mu Uganda olunaku olwaleero aina skills ez'okubeera omukulembeze w'eggwanga. Amala okwogera bino, and you begin just days later, you begin unleashing the missiles. Was it by coincidence? Njagala abatuwuliza n'abatulaba bakitegeere nti si gwe kusoose abantu abamanya okuwaana Norbert Mao. That has been familiar to me. Sigwe gusose kuba abamu oluusi balowooza nti oh Mao kati ali excited kubanga mutabani wa president amwogeredeko ku bigambo ebirungi. Even the president himself has said good words about me. President wa World Bank yampandikira n'ebbaluwa. Managing director wa IMF. President wa Germany yankyalira n'eggulu nga ndi LC5 chairman. Sigwe gusose. So abantu baleme kuloza nti kati Norbert Mao achamuse abugumiridde kubanga bamwogeredeko ebigambo ebirungi. So nenga